ebituseyo ku bamabaala ababadde bakyakola oluvannyuma lwa Pulezidenti Museveni okulagira buli bbaala okuggalwa si birungi yadde n'akatono. KCCA yayiseemu ekiro era yasiibye erawuna ng'egenda eggala amabaala gonna gonna agatuuzizza abantu. Buli bbaala bagenze bagiteekako siiru okulagira ddala nti nno bali siriyaasi olw'ekirwadde kino COVID-19 ekitigomya ensi yonna yonna. Kwegamba kati abantu bali mu nnyiike, abamu tebalina na ssente ze bagenda kusasula balandi roodi. Jukira nti amabaala bwe baba bagaggadde ate ng'olina okusasula landi roodi, ssente oba ogenda zijjawa ezimusasula. But most of the bars in town have closed. Madeke Kololo Fame is closed, Wave is closed, La Paroni Gaddeo, Nexus is closed. Kugamba bamba gonde damateka ne abamu ngabwe kugambe wane machi nde KCCA bachali wano. As you can see, abantu bonna bali kukuba, babadde bali mu bbaala babajeemu, abamu balina ne bbiya zaabwe mu ngalo, aba boda bangi nnyo wano. So far much in the two bars have been closed. Beruga bagigadde bagitaddeko ne siiru aba KCCA ne police patrol nayo weeri wano, then ne wa fifi wano much in the nabo bava muggala. Ewe wow. So bakiridde kansoke mbagoberere nange tulabe waje tudda, kansoke mfune we ntuula wano mbawe update bulungi. Like you can see, actually three bars walu nakabala akabadde wano ekyengulu. I'm from all the Kololo bars, zona Kololo bars zona nzigale. Awamu of course bagonde damateka, they've closed their places. Levels is closed, Fame is closed, La Paroni is closed, Wave is closed, Bugatti and Tinda is closed. Now I'm back in Machinde. But a better man. Fine to what we know where over what then I eh? Business is jargon. You cut in any one then you are whiskey, waka Uganda, wala jina eh? Tuli kachai ndo zembera mbera yeyo eh. This is just a restaurant where yeah one match you can pass by and grab a bite. So ngawe mbadde mbagame nandi bade kati ndi mu ndongo woo singa kati walwa kwana walwa yase girasi walwa kolachi. But that is the situation in Kampala right now. So if you're a bar owner, you need to close immediately because kati KCCA ni mkuhita they when they find you abantu waba kiliza ni wafurume balo wagena na machupa guwama nyi so abantu waba furumia ni manager nao no furuma
nebate kako seru bili baino ugontu wa seru wate kako nebalo kenga katibuwa ino gena ndoze nkira kesisye ne wenyo nyola kuracho vado gudeo ngate mzei ya gambi mugareo chitegira so ze seru ze bate kako mabala right now.